Kkooti y'e Mukono esookerwako olunaku lw'eggulo yayisizza ekiwandiiko ekiyita Minisita omubeezi owa tekinologiya Aida Nantaba okujja yeewozeeko ku misango gy'okuttibwa kwa Ronald Ssebulime awamu n'okuwa amawulire ag'obulimba eri poliisi ya Uganda. Okusinziira ku kiwandiiko ekyafulumye olunaku lw'eggulo kiragira Minisita Nantaba okulabikako mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno ku ssaawa 3 ez'okumakya. Misango gino era bwe twatutte mu kkooti nekkiriza nefulumya ekiwandiiko kwe bavunaanibwa oba charge sheet wamu n'okuba issuingira summons oba ebbaluwa eziragira Honorable Aida Nantaba n'abasirikale bano okulabikako maaso ga kkooti ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'omusanvu 2019. Nantaba yayitiddwa n'abasirikale ba poliisi okuli Police Constable Ronald Opira, Police Constable Ronald Baganza ne Police Constable Edward Cherotich ku misango gy'okutta Ronald Ssebulime. Kigambibwa nti bano ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwokusatu omwaka guno mu katawuni k'e Naggoje mu disitulikiti y'e Mukono n'ekigendererwa baaviirako okufa kwa Ronald Ssebulime. Minisita Nantaba era waakuvunaanibwa omusango omulala ogw'okuwa amawulire ag'obulimba nga kigambibwa nti ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwokusatu omwaka guno Minisita bwe yali ku poliisi y'e Naggalama mu disitulikiti y'e Mukono yawa amawulire eri abasirikale nti Ronald Ssebulime yalina emmundu nti yali ayagala kumutta era ng'amawulire gano gaaviirako okufa kwa Ssebulime. Honorable Aida Nantaba mu bigambo bye byennyini nga tewali n'amukase yasooka kulagira musirikale we tugume abenga akuba omugenzi Ssebulime amasasi tugume n'agaana. Ekitegeeza nti ate nga naona musirikale we yali agenda okukuba Ssebulime obujulizi bwe tulina bugamba yasooka n'agamba ebiragiro bikoze eki bikyuse okulongereza okulyawo okulaga nti eyali alagidde olunaku olwo ne mu mbeera eyo mu transaction y'emu eyasooka okulagira tugume akube era kiteeberezebwa yeyalagira ne ne banne bakube. Munnamateeka wa famire y'omugenzi nga Yenkunyingi Muwada atutegeezezza nga bwe balinze Minisita Nantaba ne banne mu kkooti y'e Mukono nti bo beeteefuteefu okuleeta obujulizi. Tukakasa nti twetegese bulungi nnyo ku ludda oluwaabi okuba nti tuleeta obujulizi obusaanidde okulumika abawawaabirwa era twagala kwolwo okusaba busabi kkooti etwongereyo mu high court kubanga emisango egivunaanibwa bano abantu gya nnaggomola. Omugenzi Ronald Ssebulime yakubwa amasasi abasirikale ba poliisi oluvannyuma lw'okumuteebereza nti yali ayagala kutuusa bulabe ku Minisita Nantaba nga Ssebulime yali agenda kukyalira abaana be ku ssomero. Kiyingi Moses, Annette Nakayibaale, Deuta TV, Amasukkulumu.